Ebintu bichuuka. Je uvuddeko omukulu Eddie Kenzo we yali ku press conference emu nga yakawangula omudaali gwa Best Stage Performer of the Year. Ayina ekigambo kye yayogera abo abaali bamwerijjako mu byobugagga n'ensimbi ne batandika okumuvaako mpola mpola. Eddie Kenzo yategeeza nga bw'alina ssente ezitamanyikiddwa na mayitire. Ayina ssente mpitirivu nnyo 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 nga bw'okiwulira era nga ekyo gambo yachogera nga ali ku press conference eyo. Nze sikiwandu bakutuma abavondeta. Bakutuma abavondeta. Ebanga lye nkoledde since 2014 we nafuna breakthrough sene ze nkolera muzimanyi passion. Mundo za nyizo zili anezimala u. Sagala mwonjogeze vya makuogera vya nyina. Na ye, olunaku olwejjo bafani baba singa bache uonyeza nyo. Eddie Kenzo yataddeyo posti kumukutu gwe ogwa Facebook page. Nga agamba ntino, omuntu yenna anamuweleza sente zisobola okumubezaawo mu kaseera kano. Aka karantini, erimu Ivory Coast, jachari staka. Mbuno, agenda kumuwa emmotoka ye nambirira. Jukira nti emabega kao, Eddie Kenzo waliwe emmotoka ze ya postinga kumukutu gwe ogwa Facebook page nga kwekuli neri egambi wantino ya muwebwa omukulembeze w'eggwanga ekintu ekyasoomooza ennyo abantu bano abaali bamugoba mu byensimbi era kino kyalagira ddala ntino Eddie Kenzo mugagga naggagga we wawu. Kakati Eddie Kenzo mu kaseera kano bw'abanga asaba kasente akasobola okumubeezaawo eri mu Ivory Coast gyakyali nga tayogedde na kuogera ntino oba emmotoka ye ajagala mu sente bweziti wavula ye agambye ntino asobola okumuweereza akasente akanaamubeezaawo mu Ivory Coast mbuno agenda kumuwa emmotoka era nga yasabye omuntu yenna asobola okumuweereza azimuweereze ng'ayitira mu Western Union. Ekintu kino kitabudde bafaani be abasinga era nga abasinga beebuuza Eddie Kenzo eyayogeranga nti nno mugagga naggagga ate essaawa ya leero yali mu kukaaba kiki ekyatuuseewo eno karantiini ng'emukoze bubi nnyo y'omu ku bantu be twandisuubidde nti nno abalina ku ssente mu kaseera kano yandibadde takaabira ffe bafaanizi be. Waliwo n'engambo ze twakawulirako mbu Jose Chameleon eno emmotoka aba URA gye baabadde bamusabirako omusolo mbu yandibanga ye ya Eddie Kenzo nga Jose Chameleon yamuweereza ezo ssente ze yabadde ayagala n'abanga afuna emmotoka eyo. Oli ku Uganda News Updates ky'oba olina okunkolaganyiga akagambo subscribe, okomentinge, olikinge, ato sharinge. Mwebale nnyo mwebale eddala sigadde nzero gy'amaloboozi.